era nga njagala mumpa amatu bulungi. Ajarona Semakula siri mu kalulu si bwe kiri mwena baliwo. Ajarona Semakula siri mu kalulu naye mmwe mwennyini abamu ku mmwe mwampa obuvunaanyizibwa obw'okutwala ekibiina kyaffe kino mu maaso. Era mulimu gwange okulaba nti buli alina flag alina okukola ki okuwangula. Nina essanyu lingi njagala neebaza omutesitesi omukulu owa municipality tiimu yonna nga bweri eyataddemu ssente okulaba nga olwaleero tutudde mu hawusi eno twesootinge ate tumanye nekitugenda okukola ki okukola. Basebo ne banyabo mulaba kaabirako mukaabira ddala nawe oyongeramu kubanga okuva edda nedda ayeesimbangawo yamanya bimukwatako nga ggwe kuba nange nali mbaddeko mukaki. Omulundi guno tujja tukyusa enkyusa gyetukyusa twagala okulaba nga ffenna okuviira ddala waggulu ku pulezidenti okujja tudde ku mukyala Deize tuzeeko Women MP tuzeeko ssentebe ne bakansalazi be bonna tujja tulumbe ssentebe ne bakansalazi be bonna paka wansi. Tulina okubeera mu kibbo kimu tulwane ate tuwangula akalulu kano. Enkola bigasa ffenna ng'ekibiina era bituyamba ng'ekibiina. Senga tukola ensobi ne tutandika okwerya nange nga taata ne mbatunulira twerye ne mbagamba nti tetwerya ne mugande kati oyo mubi. Kakasa nno nti muyinza okubeera nga akapande mukasoma bubi. Tujja kumaliriza nga tugenza awakyamu. Tulina okumanya Semakula ensobi gyakoze ne mugamba Semakula ti taata waffe ensobi gyokoze. Mwami Kiggundu bw'akola ensobi mumubuulira mazima nti okoze eki. Mwami Yiga bw'akola ensobi omubuulira mazima nti okoze ensobi. Mulina ekizibu mwagala okusanyusa buli muntu ate nga mugenda kuba bakulembeze. Omukulembeze ayimirira ku magulu ameka akukyawe akwagala akwagale. Nze njagala kubategeeza nga tugasa amaanyi gaffe ffenna municipality tugenda kugiwangula. Ate bwe tunayagala tuleme kuwangula mukkirize bino wammanga abantu abalinyisa amagulu abiri n'abasamba emirundi ebiri. Ffe abakulembeze be mwalonda okutwala ekibiina mu maaso mwatulonda era omulimu gwaffe gujja kukoma ogw'amaanyi ennyo. Ndowooza mu February ogwaffe omulimu kukungira kibiina nakukitwala muki ssentebe wa disitulikiti nti mukono tugikutte bwe tuti mwagala wano siina gwe soogedde naye. Kiggundu mbeera naye mukwano gwange, Yiga mbeera naye mukwano gwange, Kiralire jogera naye.